yebazibwe mukama mukama waffe yebazibwe mbalamusiza mu linnya lya mukama waffe Yesu Kristo. Twebaza Katonda atuwadde omukisa tuli mu mwezi gwakubiri, ekitiibwa kya Mukama kibadde kisa, gubadde mukono gwo gutuwaludde ne tuyingira nate mu mwezi guno. Tuyingidde omwezi guno lwa kisa, naye oguyingidde n'ani? Oguyingidde weka, oguyingidde ne Kristo. Mukama mulungi. Leero tugenda kusomako mu kitabo kya Yokaana. Yokaana 3. Baganda bange, tulokoke. Tulokoke kubanga mu kulokoka mwe muli obulamu obutaggwaawo. Bibuli egambye nti buli muntu amukkiriza abeera n'obulamu obutaggwaawo mu ye. Buli muntu akkiriza Kristo abeera n'obulamu obutaggwaawo mu ye. So tugenda okutunuulira omusajja Nekodomu mu lunyiri mu ssuula esooka, olunyiriri osobola oddutandikira olunyiriri olusooka, essuula esooka n'otandikira nsuubira n'okisoma paka kwekoma. Naye nze ŋŋenda kukomako wakati ng'omwoyo omutukuvu anaaba annuŋŋamizza. Nekodomasi nga yeebuuza, omuntu ayinza atya okuzaalibwa omulungi? Kwegamba nga yeewuunya enjigiriza ya Kristo, nga balabira ddala okuggyako omuntu ng'alina Katonda, nga Katonda ali ku ye, y'asobola okuyigiriza okukola obubonero obwonna Kristo bwe yakola. Naye Yesu yamugamba mu lunyiriri olw'okusatu, yalugamba nti naye Yesu n'amuddamu n'amugamba nti, ddala ddala nkugamba nti omuntu bw'atazaalibwa mulundi gwakubiri tayinza kulaba bwakabaka bwa Katonda. Okuzaalibwa omulundi ogwokubiri kitegeeza kulokoka n'okkiriza Yesu Kristo okubeera omulokozi wo, n'okkiriza Yesu Kristo okubeera personal savior wo. Okitegeera? Nekodomasi Yesu yamugamba omuntu bw'atazaalibwa mulundi gwakubiri tayinza kulaba bwakabaka bwa Katonda. So omuntu yenna ng'oyagala okulaba obwakabaka bwa Katonda, ke kaseera olokoke, okkirize Yesu Kristo okubeera omulokozi wo. Olunyiriri olw'okuna lugambye nti Nekodomu n'amugamba nti omuntu ayinza atya okuzaalibwa bw'aba ng'akaddiye? Ayinza okuyingira mu lubuto lwa nnyina omulundi ogw'okubiri n'azaalibwa? Kugamba nga yeebuuza, omuntu azaalibwa atya omulundi ogw'okubiri? Nga Nekodomasi tannaba kukitegeera, azaalibwa atya omulundi ogw'okubiri? Nze nali musiraamu ne ndokoka, kitegeeza nazaalibwa omulundi ogw'okubiri. Nazaalibwa omulundi ogw'okubiri. So Yesu n'amugamba nti mu lunyiriri olw'okutaano, Yesu n'addamu nti, ddala ddala nkugamba nti omuntu bw'atazaalibwa mazzi na mwoyo tayinza kuyingira mu bwakabaka bwa Katonda. Mazzi na mwoyo kitegeeza olokoka n'obatizibwa. Bwe tutunuulira mugundi mu Yokaana essuula esooka, Kristo bwe yabatizibwa n'akkibwa, Omwoyo Omutukuvu n'amukkako. Kati wano bw'agambye nti bw'atazaalibwa mazzi na mwoyo, kitegeeza osooka n'obatizibwa n'okkibwako Omwoyo Omutukuvu. So omuntu yenna bw'obanga walokoka nga tolina Mwoyo Omutukuvu, kitegeeza tonaba kuzaalibwa ki? Mwoyo. Tonaba kuzaalibwa mazzi, wakkiriza bukkiriza naye tonaba kujjuzibwa. Kitegeeza tulina okubanga tuzaalibwa amazzi, kwegamba okubatizibwa, ne tufuna n'Omwoyo Omutukuvu. So Nekodomasi Nekodomasi abuuza omuntu ayinza atya, naye Yesu amugambye bw'atazaalibwa mazzi na mwoyo tayinza kuyingira mu bwakabaka bwa Katonda. N'amugamba onyiriri omukaga nti ekizaalibwa omubiri kiba mubiri. Twasooka kuzaalibwa maama ne taata, ekizaala omubiri kiba mubiri. Kati bwe twalokoka ne tuzaalibwa omwoyo, okitegeera? Twazaalibwa omwoyo. Nti bwe tulokoka ne tukkiriza Kristo Yesu, tuba tuzaaliddwa omulundi ogw'okubiri. So buli lw'olokoka n'okkiriza Yesu Kristo, oba tokyali mu kiri,
kugamba osigala oli mu mubiri naye oba ozaaliddwaki omwoyo. Olunyiriro lw'omusanvu lugambye nti teweewuunya kubanga nkugambye nti kibagwanira okuzaalibwa omulundi ogwokubiri, kitugwanira okulokoka. Omuntu yenna oba oli musiraamu oba oli mukatuliki, kikugwanira okulokoka okuzaalibwa omulundi ogwokubiri. Okitegeera? Agambye nti empewo ekuntira gyeyagala n'owulira okuwuma kwayo naye tomanyi gyeva newankubadde gyegenda. Bwatyo bwazaalibwa, bwatyo bwabeera buli muntu yenna azaalibwa omwoyo. Okitegeera? Buli lw'olokoka eggulu lye liba likulinako obuvunaanyizibwa, omwoyo omutukuvu yaba akulinako obuvunaanyizibwa. Newankubadde oba okyali okugamba ekifaananyi kyo kikyali mu mubiri, naye bwe tulokoka omuntu tasobola nakutegeera. Embeera zo zikyuka, enneeyisa zo zikyuka, kubanga obulokole kukyusibwa. So mbagamba mulokoke mukyusibwe, mulokoke muve mu bikolwa byammwe ebibi. Kubanga bw'olokoka n'okkiriza Kristo Yesu, kitegeeza ye y'alina okubanga akweyigiriza embala y'obwa Katonda. Kubanga kati ssaawa zino abantu abatannaba kulokoka mulimu n'abaalokoka naye nga mukyali mu mbeera ez'omubiri. Jjo twatunuulidde ebikolwa by'omubiri eby'olwatu. So bw'olokoka, okulokoka kitegeeza kukyusibwa n'obeera ekitonde ekijja. Okitegeera? Okulokoka obeera okyusiddwa nga n'ebikolwa byo byonna bikyusiddwa, enneeyisa yo yonna ekyusiddwa. So mbagamba nti mulokoke, kubanga Bayibuli egambye nti Yesu musula mugundi Yokaana 14 olunyiriri lwa mukaaga, I think Yokaana 14 olunyiriri lwa mukaaga, yes. Bayibuli egambye nti Yesu yagamba Timoseo yamugamba nti Mukama waffe tetumanyi gy'ogenda n'ekkubo tetulimanyi. Yesu n'abagamba nti nze kkubo n'amazima n'obulamu, tewali ajja eri Kitange wabula ng'ayita mu nze. Musiraamu, mukatuliki, muki yenna, teri ggulu ly'ogenda kuyitamu kuyingira nga tosoose kuyita eri Yesu. So mbagamba mulokoke, kubanga Yesu lye kkubo n'amazima n'obulamu. Teri agenda kulaba Katonda okuggyako nga Kristo amaze okukakasa nti eggulu ogenda ddiyingira. So mbagamba mulokoke, mulokoke mujje eri Yesu, mukkirize enjiri, mulokoke. Mukitegeera? Yesu lye kkubo n'amazima n'obulamu. Yesu mwana wa Katonda. So bwe tulokoka tuba tutuuse kwegamba tutuuse ku kigera ekigendo tusobozesa okuyingira eggulu. Kubanga ku lunaku olw'omusango Yesu gw'ogenda okusanga ku ntebe y'okuwozesa omusango, y'agenda okukakasa nti yingira eggulu oba toyingira ggulu. So tulokoke baganda bange, okulokoka kwa bwereere teri kusasuza ssente. Yesu yatugula na musaayi, yawaayo omusaayi gwe. Gwe tutya nti kubanga ebibi byange bingi sijja kulokoka, jangu olokoke. Yesu yajjira babi. Yesu tajjirangako batuukirivu, yajjira babi, yajjira boonoonyi. Kyovola wa musajja yamubuuza n'amugamba, gwe omutuukirivu ekikutuuza n'aboonoonyi abanyoomebwa kiki? N'amugamba nze situmibwako eri batuukirivu. So mujje eri Yesu mulokoke. Mbayita baganda bange mulokoke, Yesu lye kkubo n'amazima n'obulamu. Okitegeera? Mu Befeso essuula esooka olunyiriri lwa 13 n'olw'14, okumanya nga bw'olokoka oba oguliddwa, Yesu aba akuguze n'omusaayi gwe, teri kibi kigenda kutuuka ku nsi eno kikutuukeko. So mulokoke baganda bange. Bayibuli egambye mu lunyiriri olwa 13 tuli mu bakoli mugundi Befeso essuula esooka olunyiriri lwa 13 lugambye nti, era nammwe muye bwe mwawulira ekigambo ky'amazima, enjiri ey'obulokozi bwammwe, mwoyo n'okukkiriza bwe mwakkiriza, ne kuteekebwako akabonero n'omwoyo omutukuvu eyasuubizibwa. Nti bwe twakkiriza ne tulokoka, twateekebwako akabonero k'omwoyo omutukuvu. So bw'okkiriza n'olokoka, oteekebwako akabonero k'omwoyo omutukuvu. Kubanga omwoyo omutukuvu yatukulifayinga okubeera nga tuyingidde mu ndagaano ne Kristo. Omwoyo omutukuvu yabeeranga
kugamba yaba ya yaba atwanjula mu maso ga Katonda so bwe tubeera ka kabonde ako moyo mutukuvu bino bibagamba mbu ensolo simanyi binamba ogoja kubogulidwa olunye lwe 10 nonya lugambye nti gwe musingo gw'obusika bwaffe nti bwe tulokoka tutekwa ka kabonde ako moyo mutukuvu akabonde ko moyo mutukuvu ke katulaga nti kati fe twasibibwako dda tetukyali bansi twasibibwako dda Kristo yatusibako Katonda yatusibako nga bwona ogenda mu dduuka n'ogamba nti njagala lugoye naye nga sente zoyina tezimala n'osibako kitegeeza olugoye olwo terugenda kutundibwa lulwo paka lw'onaamalayo sente zo so naffe bwe twalokoka ne tuwulira ekigambo kya Katonda ekigambo ky'enjiri ey'amazima ne tulokoka ne tukkiriza twateekebwako akabonero ak'omwoyo omutukuvu okitegeera ng'omusingo kati tolina kutya nti ebinamba bijja tolina kutya nti ensolo ejja wabula gwe wagulibwa wasingibwako so mbagamba mulokoke mutekebwako akabonero ak'omwoyo omutukuvu mulokoke muve mukwegali mukweraliikirira kubanga bwe tulokoka tutekebwako akabonero k'omwoyo omutukuvu ng'omusingo gw'obusika bwaffe okitegeera bwe tukkiriza Kristo Yesu tuba tufuuse basika ba Katonda okitegeera tuba tufuuse abasika so tube mulokoke baganda ba mbayita tulokoke Bagalati esula ya kusatu esula ya kusatu olunyiri lwa 29 lugambye nti era mmwe bwe muli aba Kristo kale muli zadde lya Ibrahimu era muli basika ng'okusuubiza bwe kuli okitegeera bwe tuli mu Kristo Yesu tuli zadde lya Ibrahimu so mbagamba mulokoke okitegeera mulokoke mweweye eri Katonda mugulibwe Yesu ly'ekkubo n'amazima n'obulamu Yesu alokola awonya so mbagamba mulokoke okutumaliriza olunyiri lwa 14 nti okutuusa okuvuma ye Katonda lweri nunulibwa ekitiibwa kye kitenderezebwe so mbagamba banyinaze baganda bange mulokoke Yesu yekubo n'amazima n'obulamu bw'olokoka okyusibwa omwenge okuvaako obwenzi obuvaako okitegeere obulokole mulimu essuubi ery'obulamu obutaggwaawo Bayibuli ekugamba nti Yesu yekubo n'amazima n'obulamu ne bw'onookola otya ogenda kusangayo Yesu Kristo lokoka owone ekibi lokoka ove mu bikolwa bye bibi owone olunaku olw'omusango okitegeere owone olunaku olw'omusango kubanga bali mu Kristo Yesu bajja kuzuukizibwa mu bulamu obutaggwaawo abatamukkiriza bagenda kuzuukizibwa mu musango naye nkugamba ki nti bw'oba walokoka n'okkiriza Yesu Kristo ye Mukama tosuubira nti bw'onookola ekibi kigenda kulokola kkiriza Yesu okyusibwe ovire ddala mu bibi byo togamba nti nze ndokose nzikiriza Yesu Kristo ate kanzireyo nnyo omwenge nedda obulokole kukyusibwa obulokole kulokolebwa okuva mu bibi byaffe si kubisigalamu mulokoke muzaalibwe omulundi ogw'okubiri Mukama abampeera omukisa.